ono best man wange bakulya sigwa babadde balina okukubira mukikulu nnyo naye ensonga eno nkulu nnyo Ndine banyinaze Ndine tata Ndine senga mva banyinyole ensonga ze wanyinyonyodde mukyala Vanessa Nga bagamba tonakubira mwami Lwasa kitegeeza omukolo gyeguli Mbate bagenda okakasa omukolo gyeguli oba kyewangambe teguliyo Wanji? No problem, Police. No problem, you're a police. No problem, you're a police.